Alipota ekitongole ky'ebyembalirira ekya Uganda Bureau of Statistics mu Kampala ku bbeeyi y'ebintu nga biyimiridde mu ggwanga esomeddwa akulira ebyokubalirira ebbeeyi y'ebintu mu kitongole ekyo Kawuda Aliziki Lubega mu lukungaana lwa bannamawulire otuuzidde ku kitebe ky'ekitongole ekyo mu Kampala. Mu alipoota eno balaze ebintu ebisinze okulinnya ebbeeyi mu kiseera kino omuli omunnyo, obuwunga, omuceere, sukaali ssaako n'ebijanjaalo. Kino nga kivudde ku bintu bye tukozesa okujja okuleka emmere naye ebintu bye tukozesa ebyokulya ebikalu nga akawunga ng'omuceere ng'ebijanjaalo byebireese emiwendo gino okweyongera mu mwezi guno ogwokuna omwaka 2022. Alipoota eraze nti okulennya kw'ebyamaguzi bino kuvudde ku bantu okugula emmere enkalu ne bagitereka mayumba gaabwe nga batya nti embeera y'obulwadde bwa COVID-19 yandisajjuka. Nti abantu baafuna panic buying ne bagula bintu bikalu. Kati omuntu agezaako nnyo okubeera n'ebijanjaalo n'omuceere n'akawunga wako okusinga okugenda okugula ettooke eritaawangaale weeks 2 ewaka. Ebitundu emmere gy'esinze okulinnya kuliko Masaka, Arua, ssaako ne Fort Portal. Ekitundu ekisinze okulaga emiwendo okuba nti giri waggulu ye Masaka. Era nga okutwaliza awamu Masaka eno ya registering obutundu 6 ebitundu 6 n'obutundutundu 5. Ekitundu ekirala ekyaddako okulaga emiwendo okuba nti giri waggulu Arua yafuna ebitundu 5 n'akatundu kamu. Wabula emmere endala okulya amatooke, ebibala, ebyennyanja, amagi byo ebbeeyi yabyo okuka kivudde ku bantu bannayuganda tebakyayinza kugula mmere evunda mangu. Era ky'ova olaba tulaba nti ebintu bino emiwendo era gigenze wansi kubanga weebiri ababigula beba abasobola okubeera nti babyetuusizzaako naye as a necessity omuntu aba agula bintu bikalu birwawo. Go Amanda nako galinnya ebbeeyi olw'ensonga nti abantu abasinga obungi ge bakozesa okufumba. What we monitored was the charcoal and you know urban areas depend on this charcoal so much for the case of Uganda. We monitor charcoal majorly and firewood also. Robin Anantale yakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV.